tewali iwo muntu kinomu asobola kugamba nti ettaka lino lirye taliwo. You remember we say that the status quo must be maintained until government sorts itself, the agencies, ministries and agencies of government. So Isa Ruangura ne isima ne bona bakwatibwa ne batwalibwa mu kkooti ne baba remandinga ate ne bakomawo batandike batulugunya abantu baba basuze ku kiro polisi mulabe nga abantu abo bakwatibwa emisango kati baba kwati kubanga anti kati olaba emisango batandi eyo mipya. Yes, emisango mipya eyo tuli wano n'abakulu owulira mbu bakugamba webali. You start other cases against them.